Lwana lwana, wazanye bulungi kunze. Yes, kyukange yabadde akola sparring, neŋŋamba ne bagamba kati waliwo waliwo nabadde awo ku Facebook, nendaba akantu mugolola bamukubye, simanya ne bamuwolongosa. Neŋŋamba bamukubye, bamuwolongosa, nenetegereza, nezama okulaba akafight, neŋŋamba nti ono ye Semata gwe bagambye international fighter. Ye ani yawangudde? By the way, ekintu tetunnaba kulwana na Semata, kubanga nze sinawulirako referee nga alangirira kulwana obanga agamba nti the winner ye yawangudde, yawangulidde ku points. Wallahi. Nze nakobye era Semata kirabika tulina round zetulina okuddamu okulwana. Olwana terunnaba kumalira, kubanga federation tennaba kuvaayo kulangirira lulwana nti Semata, Umaru Semata yawangudde Gola ku points wezi, yamukubye knockout oba teyamukubye knockout. Nze kyova olaba nga nze nabagamba Semata tasobola kukuba Golola, oyo ng'akuba Golola. Kati ate nze nabagamba sipowa eno tiimu no sleep. Kaakati nva wano ŋŋenda kukukuba punching bag. Oyo Semata omuntu agwe gwe bakuba afaanana atya? Nawulira agamba mbw alina omuwandiisi, buli kigambo teke. Nze nzize ndaba ka vidiyo nalabiramu oba buteke buna, ate bonna nga bukwata ekisenge. Nindaba bannange, kino ki kigenda busa? Era nagenda okulaba eŋŋuumi zange nga zakubye nnyo omusajja ono, kubanga otuzannya kick box. If you don't kick, you box, but I saw that my box were too much heavy to this guy. Kati sitegere judgment eruwa. Nze sinalaba judgment. Oba waliwo omuntu ali eyo ng'agamba nti alina gwe yawulidde nti Semata yawangulidde ku bubonero bwe buti, abumpe, kubanga nze sinnabagula, sinnakiwulira ku lediyo, sinnabakulirawo munnamawulire yenna ayogera nti Semata tannawangula. Era waliwo eyaŋŋambye nti kati Gola lwaki osaba rematch? Nimugamba ani asaba rematch? Omuntu asaba rematch baba bamukubye. Tewali yakubye Gola. Era Semata bw'aba awulira nti ansobola, addemu asaba olulwana, agambe nti nze njakwana eggulula. Si ebyo byakuddawo kubuukabuuka tulinga abadde mu mazina g'enkima. Tewali kulwana kwabadde. Semata, njagala nkubuulire, nze nkulinze. Nze kyobala nali mbagambye twetaaga tulwane paka omuntu bw'anaasigala ku ttaka. Gweoba tovuddeyo kukuba Golola n'atuula wansi, oba tonnakuba Golola, nze nange mutya sobola mukuba knockout Golola. Mujja mu round eyokusatu, nagenza okutuuka round neŋŋamba nange nagenza okumalira okuzinira abawagizi bange, ŋŋenda okudda nga Semata avudde mu ring. Era neneewuunya. Era kyova olaba ne bajjaji bonna bazze kwekubya selfie. Semata, tukyagala okumanya results ziri luddawa. Federation yeetaaga erabika federation tenalangirira lulwana. Era abawagizi bange mwenna mbakoola. Kati ate nga 23 ŋŋenda kukubagana ati ze sipowa, tewali kuzikiza. Kama mbaya nzuri, Semata munonye sente. Omanyi lwana terwabwe tereza tetenaba kujja. Semata noonya ku sente, funa promoter, bateekemu sente, tulyoke tukubagana ebintu ebyekikulu. Olwo omuwagizi wange omugamba otya? Kati goyinza okugamba abawagizi nti wakubye Eggolola? Sya kantule ne mu ofiisi wano.